We twamala ziika mwanyina fone yaffe, muganda wange, ii, omwana mange. Tofa, emotoka yakuba Toofa, netunoonya munoonye, twanoonya ekigere kya Toofa ng'ovudde mu byokusaaga. Kakati Ate emotoka ziri fani, kabenje kaali wano, okugulu ekigere twakisanga eri mu maaso, oba mbali zaali Leeta binzijukiza nabinzijukiza. Mukama muwummuza emirembe. Naye mbadde njagala omukyalo ono, omanyi gwe kati omanyi mbaganda bobeeramu nekiganda kyo, bambi nga mukolagana. Njagala bambi omuyambe, alina abaana ba muganda wo babiri, tukolagane, tumuweerezengayo ka school fees, kuba ono abadde mukyala we, baali bakola bukozi kwanjula nga bagenda mu mbaga. Tofa watufaako. Omukazi oyo tatuwa baana. Aa, bambi tomugyako baana be, kubanga mubanga bamusindisa ataddeyo ku mudaala, noonya abasajja azaale abaana ababe. Abasajja tujja bafuna, watasobola kubeererawo. Naye abaana be bamubeeremu. Nze njagala ggwe olinamu kasente, mulabiririre, muweereze buweereza. Kusinziira ku genfuna, manyi nali nagaana neŋŋamba kanve mu bintu ebyo. Ani anaabisigalamu? Tuba tuli mu lumbe, waliwo omukyala lyali kyala ddene bwe riti nga liddugavu, lyali tudde wali nga mu kitooke. Kakati jjukira bino bino bino, taata bwe yatwawula yawula, tetukola ki, tetufaanagana. Ngenda okuwulira omukazi alina omusajja, omukazi gwanyumya naye awo, ti omukazi oyo naye bannange waki teyeetambulira omuntu nekintu nekikugwako emirundi egisukka mu ebiri, naye gwe n'okitwala nga ekiri right. Nali nywa buugi nembuwummuza. Kakati mu bigambo by'omukyalo oli byempulira, si gwe gusoose basajja aba yakabafuna, kubanga omusajja yali yakafuna omusajja emyaka egyo 2. Bw'omukazi aliko ekintu kyo kyezira kukyala waabwe, tekimwagalizaako mirembe mu bulamu bwe. Omusajja gwafuna yafa. Naddala nga balina ekintu ekiri serious kyebagenda okukola ki, okukolako. Waliwo yafa nga agenda kumuproposingira nga muwala muto, boyfriend, first boyfriend ku kyalo. Owookubiri yafuna n'olubuto, Katonda n'amuyamba lwavaamu ne luvaamu ng'omusajja tannagwa kabenje. Kati n'abanga awummula wummulamu awo ebyabasajja, ono gyamuwawankuza mu paaka eyo, yali kondakita wa kyayi. N'abantu balina emimwa, kati bajja banyumya history y'omu ya Kati namwandu ono yonna ena. Muganda waffe wakumeka? Wakusatu. Mukazi yomu yakafirwako abasajja bameka? Basatu. Kakati omanyi ki oba kiri Ekiki? Kiri ekimuttira abasajja. Ekiki naawe Kyeziramuwa ku kyolumiriza? ssanyu. Gwe webulya nga babyogera ku nze, owulira oti? Nedda, nedda, kati gwe wali Oba ofiiriddwako. boyfriend bufanga naawe nga Yali afiiriddwako. Nze kati mbeera eno nga nayagala ku mulenzi, ndi ku byange, naafa, kati nze Kati bikwatireko? Nedda, wulira, omulenzi asooka bagamba nti era agenda proposinga, omutima gwesiba bwesikaka kawongo na muguta. Ompulira bulungi? Ono owookubiri oyinza okukatwala nga akabenje, naye akabenje ti nti sukaali simanyi akola kyalinnya ng'ali mu kuvuga. Eh, mbamanyi olumu abatalaba bulungi. Eh, nti bikoze kye Amaaso gafuuka babyogera awo n'amaliriza nga simanyi bikoze bitya, naye ngera agudde kabenje. Ekibuuzo, maama oyo wa mukisa mubi mutya okubeera nga buli musajja ajja mu bulamu bwe agwa afa bufi? Kaka kyenva ŋŋamba fe atuwa abaana baffe twawukane nga babigo, kubanga ayinza okuba ekisirani kyekikuze nga tikirandise n'okwagala ku baganda aba omugenzi. Ya, naye musaze omugambo guno, naye manyi bakazi fe abasinga olugambo, naye naawe Nze omukazi totudde. Ekyogera obunene bw'omukazi oyo tasobola kuba nga asala kigambo. Abanene abo balimba, tebayitanga Kale emmere. Mbadde nteesa oti nga tuvudde mu byokuwakana, bino birimu obulamu. Nedda. Muganda waffe yagenze. Nedda bambi, ebintu ebyo obiraba. Kati owulidde oli simanya yafaaki eyasooka nga Mutima gwesibe. Eh, bannaye kambuuze, muganda waffe Tofa we yagwa kabenje kekoko kakabenje akali mu ggwanga Uganda? Waki katwala muganda waffe, abalala bo Abalala tebaafa. Uganda yonna yafa. Aye wali waga Uganda yonna egwe kabenje, naye tobuuza bibuuzo bya kisirusiru. N'abalala baafa, families kyogaffe kafa abaazikakola abantu b'obubenje. Waki ffe tubeeramu? Iyii. Bibuuze Katonda. Omukazi alina ekisiraani, alina ekimutambulirako. Talina kisiraani. Kikulu. Kyamu. Kithiini. Bannange, Kati oyo omukazi entuuko yeetaaga ebantuuko. Waba wakumusembera, yeetaaga ebintu bingi, yeetaaga Ate olina na obusawo. ssente, tolina na mukazi. Nze mbadde nga mbusobola n'omufuna. Ate totanga kusiriwala nga tuli mu byamagezi. Naawe twogera byamagezi, otandika kusiriwala. Ekikazi kirungi kimyufu. Oba oyagala bintu byakugenda kuzanyazanya mu Kirina abaana abalungi. Tonsiriwalirako, ensonga eri bweti. Bali abaana musaayi gutandikira mu muganda we. Wuliriza, tosiriwala, tusooke twogere ebyamagezi, obudde bw'okusiriwala bujja kujja. Oyo omukazi teyeetaaga kwesembereza. Nze nkubuulira mazima ku bina bye nnawulirako. Bagamba nti ekiraani kye kikwata n'okukwata n'empewo ekifuumula nekikwata. Wulira nno, woolumiriza. Nedda bambi, kati yasooka yafa mutima gwe. Wawulidde bulungi, yasooka yafa mutima, owookubiri yafa simanya sukaali. Neera akabenje nekagenda. Tofa yadde talina wamuluma yadde. Naye ate era kankubuulire, kankubuulireyo ekintu. Naawe oli awo tonafuna mukazi, naye obwenzi bwammwe bubawunyanako mu abaana mu aba baana mmwe muli benzi mmwe. Njagala nkusongemu okkirize, Tofa ayinza okuba abaddeyo n'obuwalawala. Yali ayinza okuba alinayo obukazikazi. Kati pressure, bamuweereza message, mpulidde weyanjudde, mpulira ogenda ku mbaga, mpulira wakoze kino, nga lwaki? Omanyi omuwendo gw'abasajja engeri gye bendamu e Kampala wano, abantu sente zaabula, omulimu bakola. Yali yevuga. Naye anti ono ye manduso ya buli kimu, amulinyisa pressure. Ekitumaliriza bwe tuti, omukazi awulira bubi, alina embeera gyakola ki. Omukazi alina ennaku ye, namwandu, yafiiriddwa bba. Ate byo ebigambo bikome wano, toddamu. Wobingambidde, olabika bigambye abalala. Kyenkola kyakumwewala, wekinkwatirawo kugina emyaka emito siina kyenaalabye. Bambi nedda, si kirungi kukiwulira. Olwedde omuntu alina ennaku ye gyayitamu, ate muligamba bisiraani. Bw'aba alina ebisiraani. Oyagala tekika kyonna kimanyi, simanyi naawe bakutumye oba nawe bakuloze. Nedda bambi, nze ndi mukazi, nze ndi mukazi, kisiyinza kiwulira nensigala mirembe bwaba babyogera ku nze. Kati singa gwabadde gwe nga basajja bakufaako bwe batyo? Nga bafa, Allah bw'aba ageze. Mama, gwamukola ki Allah? Ya be bamanyi nga nfuna omulala. Wamukola ki? Afudde nga abalala kibatamukola. N'abalala bafiirwa lwakuba teboogera. Kati abantu abafiirwa abazadde, abazadde babisiraani? Baali bakuze, time yayo eba etuuse. Mulimu abafa abazadde baabwe nga bato bazibu. Ekyamazima nze siitwedde kwambalira, nesisobola. Nedda bambi, omukyala. Oyo omukazi yeetaaga ddogo, ate nga lye Tanzania, ate kiyinza okuba neyali alina yafa. Wakati mu ntambuza y'omu